Empaka za Miss ne Mr Bukedde zireke Bukedde TV omuntu wa bulijjo twali wa pitching group le mark n'ekigendererwa ky'okusitulamu bitonde mbanda tezikomyewo era okusinziira ku mbanja ya Bukedde TV kyali Kayiira Ssaalongo okusunsulamu n'avuganya ku nkya Miss Bukedde season ey'okusatu eguddwawo mu butongole olunaku olw'enkya lwe tufuna abo abaagala okuvuganya mu competition yezo bwati akunza balina ebitonde mu kuyimba katemba okubibya n'ebirala obutatutumira mwana enkya okutandika kusaba ey'okumakya ng'abanaakera balina omukisa okufuna ennamba ez'okumwanjo njagala okubategeeza nti bano abayingidde mu competition ebyapa by'ettaka bibiri bibalinze ettaka eryo lyawereddwayo bannaffe abanjovu real estate okwekutunaagatta ebirabo ebyensimbi eri abo abawanguzi Miss ne Mr Bukedde bonna bakufuna ensimbi ng'alina akulira abakitunzi ba TV za Vision Group Harriet Mpola boogedde ku bigendererwa by'enteekateeka eno naddala okwongera okutuuka ku balabi baffe okutumbula ebitone ebitone eby'enjawulo mu bantu mu basajja abaami abakyala abato ba youth basiimye kampuni ezizitambula naffe munteekateeka ne bakungana balala okutwegattako therefore nkunga abantu mwenna bakasitomas baffe be twalina emyaka ebiri emabega n'abakasitoma abapya mwafiirwa dda ebyapa byawanguzi bw'omwaka guno byaweereddwayo dda abanjovu estate developers nasana n'ebira birala bingi adombe jandagirira akweleza program pakasa ebyobusobozi ku Bukedde TV wano awangudde awadde mpakezateekeddwa aba private sector foundation mu mukolo gubadde kusira n'otero mu Kampala batiddeko n'omukago okutwala eggwanga lyaffe mu maaso n'okumubutonde ngadda malisale wa PSFO banyonyola tugenda kusimba emiti akakadde kalamba ze tugenda okusimba ne KCCA mu myaka ng'ebiri Minisita Mbizi wa Kampala kabyo kifutaka bye namyuka akulira KCM ingiya David Limba zibalambulude ku bigendo by'enteekateeka eno kwe kutereeza empewo ennungi Kampala mukimanyi bulungi nti waliwo abalina obusimu bamanyi n'obbagamba toyitaawo empewo mbi nnyo emiti emiliyoni emu gye bagenda otuwa egenda kubeera nsako y'amaanyi nnyo okukyusa embeera y'ekibuga naddala okutaasa obutonde babasimira abantu n'ebitongole eby'enjawulo abakoze ekirenda okutumbula bizinensi mu ggwanga kye batuumye PSFO Gala Awards omukolo gwetabyeko abakungu ab'enjawulo abakulembeddwa minisita wamusiga nsimbi 2008 okusisira kwa nti gavumenti nsimu olyetofaali banneekulira gyange gye bagatta ku nkulaakulana y'eggwanga and realizing that they have to go to business and thanks to private sector foundation that together with UIA they're doing an excellent job. Amoko wangu dokule mbejalira basimye aba private sector foundation olwenti kateke no tubadde o meeting aba judges atenga bakugu nga 12 ne basunsula program yo ne bakubuza ebibuuzo noyita mitendere egyenjawulo ayamba nnyo abantu okubatumbula okubajja mu bwavu n'olwekyo omuntu akola obulungi asimibwa ate ne TV yaffe ya Bukedde nayo tugiyozaayo Ismail Nsubuga ne Sofia Nalukenge bakusakidde guli eno lwa Bukedde TV.